bagenda kubyogerako yagamba nti alamatu khawfi min Allah subhanahu wa ta'ala tadhhar fi sab'ati ashiya obubonero sira Allah teke mbadube abamwekengera ataba mutya obubonero boyinza okulabira ku muntu nga weyolese nti ayinza okubeeramu engeri y'okwekengera Allah n'okumutya bujjira mbintu musanvu ebintu bimeka ebintu musanvu niyo musanvu ogwo mu ngeri gyeyali abiwandiiseemu abasinga obungi oyinza obutasobola kuwandiikira wano ng'olina w'onootinga oyinza okgenda mu kitabo ekiyitibwa mukashafatul qulub li imami al ghazali mukashafatu al qulub ekitabo ekyo omanyi yassaamu ebigambo bino byagamba omusanvu naye omusanvu olwaleero biidhini rahman sayagadde ku bakaaka oba muyita kaaka naye agadde ku musanvu twogereko bisatu ebisatu ebyo allah bwabituwa nitubitegeera ebirina tujja bimalayo omulundi okukola ki ogujja biidhini rahman naye waggulu ebigambo bino ngaagenda okubyogera waliwo aya gyenjagala twetegereze so nga esomwa nnyo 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 sinakindi sikyangu kuva ku lunaku lwaku taano nga imaamu tagisomye yaayo egamba bweti audhu billahi min ashaitaani rajim mutandikwa yaayo ya ayuha alladhina amanu ttaqu llah waltandhur nafsun ma qaddamat lighad wattaqu llah mpaka aya gyesembera eri aya erimu suratu al hashr ya 18 erimu ebigambo bya bika bibiri gyeyakulembeza waggulu ku hedingi ye aya egamba nti ya ayuha alladhina amanu ittaqu llah abange mmwe abakkiriza mutyani nsuubira okubanga nali masikini akutudde mu maaso lwali lumu ku nnaku eziyise emabega nakuwa ensonga lwaki allah agamba nti mwabakkiriza ate muntye mujjukira bulungi basilaamu lwaki agamba nti mwabakkiriza munkole ki olwokuba nti kikwatagana bulungi n'omusomo gwe tulimu naleka nkooti nzi mubigambo by'omwavu wa allah nsaba allah nteeka embagaggabe nafa tuteeka embagaggabe naleka mbakootingidde nti abamanjibwa okutya allah si bano boolengera abatasaala mujjukira bulungi ab'ebisibwa nga tugambye nti abanjibwa okutya allah si bano abatasiiba si bano abatajja mu mizikiti naye ababanjibwa okutya allah yemmwe yeffe abawangaalira ennyo mu miki mu mizikiti kooti nga aya eno allah agambye nti ya ayuha alladhina amanu abange mwabaki buli lwankuwala ekigambo amanu bw'otateekayo matuugo tolinda kugamba nti toli amin gwe wenyini wejjemu baki naye kyewunyisa nti allah akowodde bakkiriza singa agambye nti ya ayuha nnas ittaqu rabbakum nga bwe kiri mu aya abange mmwe abantu mutyani naye wulira wano allah bwagambye ya ayuha alladhina amanu abange mmwe baki abakkiriza bano yandibadde bagamba kutya ekyandibadde kiri mu ntegera y'omusayansi omu ogwolina n'owange kaletegana nti bwagamba nti abange mmwe abakkiriza musiibe kubanga oledde mwakkirizaani kati mukole ki aa allah tagambye bwatyo agambye nti ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ittaqu llah ate nga muli amanu mwabakkiriza mutyani otegedde abanjibwa okutya allah yaani ye mukkiriza tugambaga musajja ng'ali muzikiti nga kufalasira okutya allah ate nga wazze kusaala nogamba nti nayalowooza fesituliwaki mimbabi tahdhiri ayongera kuwoninga agaye nti wadde oli mukkiriza naye weyongere okukola ki okumutya allah subhanahu wataala ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza ittaqu llah mutyani nagamba nti waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad ekyo no kyekifaananyi kyetugenda okutambulira mu musomo gwaleero waltandhur nafsu ma qaddamat lighad buli muntu tuza wansi omwoyo gwo okubuuza ebibuuzo byonasobola okugubuuza ku bintu bino omusanvu omusajja bye yamenya rahimahullah okubuuza gwe okoze ekyenkya
bichimi okole do mwoyo gebigendo kuga sadi buza masogo vene masogwe obuzo mutimago obuzo lulimiwo obuzo lubutogo obuzo ligerebio ogende ligerebwe otambo dechi ebigendo kuga sadi alaka tuwaltanzuru nas buzo mwoyo go ma kaddamat ligadi encha encha jibaitanya obuzungu Mchuse mbwiti katiti mbwena kusoniwa. Kuwangiza kukulana chituletu wa yongere eno. Ndoze nambe ni sumo kuwela saidi ya yamini. Uwaya shimazi. Katika nchuka mbwiti njinawele eni namba antini. Atene tulula nyomba akabachi. Wakusimu kukulana watu mbwena shaitwani wakalu. Mkulana wali omuchi. Mwali omutu mbanji omuli. Mwuso njiwanga sizike eno kwenti. Na ichi njagalo kutegeda. Buzo mwoyo go. Chicho tese tese encha. Obuzo mutima go. Encha chechigendo kugasa. Obuze mikono jo. Chicho okuteko olwalero ekigere okukola ki obuza amasogo chicho olabye olwalero ngekyo kinkola ki lwaki bagambe nkya wano olwalero omuddu asinga okutegeera Kampala buli ombuuza nti lwaki okola gamba nkolerera ki future so kiri era buli muntu ateekateeka future wadde ngeyinza okuba amasiiye naye kakale wadde nze nkaddi naye abaana bange abakolera ki mustakbal anonya future ne kino kino tinge sisobadde kiri tambisera bisembayo olw'obukulu bwaki nyate tewali future ya mukiriza tewali future ya mukiriza okujja kentana bwo ya kumanya future yo tunulira ntana zabaki awo yacha future Hilo inakwete katika naliantana Walitanzuru nafsi Maa kadama tiligadi Nonya lichili okoze ligeno kumba samu future Future chechi Future yomu kiza chechi Yentana ayo Eyo yyo Ekumanji mojite katika mungerizo olimuzo na Olimu wavu Olimu gaga Olimba manyi Mumata manyi Olimba nene Future Eta ina kumisingi wanga yeta wajuko ledera Jiba itachi Hala gantu Buzo mwoyo go Obuza maso go Obuza mikono jo Otude wansi ulumonji Nadilanga tuina mpua kutawanya Ma kadamat ligadi Chiche yankoze Buzo yilo ozo yu Bichiche yilo oze za Nga chigenda kuga samu future Batigeza cha umu future Chigenda kuga samu chi Tewali future ndala Uwangu ulimukiriza Future Yomukiriza Ebele chini Echo chikirizo wabulunji Bala jorina Nijajawa jajawa jajawa jarina Elani rundawa Gwe jorina Ejangi wanjogila mwenja kusikabeta Kusikabeta kabe ligawe katu Nejo nini nejo Mbwembanji walamu Njagala mbele jajaja Nijajaja Nijajawa jajawa ambi Tebaba zara Bali rudawa Bali mi future ya Ubaba nga bako leza jibalaga Eyo nchi Ye future Naganti wataku Allah Na shidamo gokumeka Uli Allah baba falasila Bamsima antu Tetuba kumulamwa Bana falasila bakiriza antu Itaku Allah Mwabakiza mutiani Waltanzuru nafsu ma kaddamat ligadi Wataku Allah Ila mutiani Omanyo kudira kumwana ya kulembe demu Mwana gosu manyeri tamu Nga ya kulembe demu kilasa Nozu kwa luga mwana gosu kwa demosu neviti Obelo mwagazaji Aba sumesu Omwana kula first grade ngo mwulembe demu kwa neviti Katolo nata gendo kusemba yoge na muga mbotia Mwabu uze Allah mwonjogela zayo gira mu Eyo hedi ngiri ku aya Kulingamu ya seka yoge nukula shi Otugamu Na atugama nti Obubone lobola binamu omuddu ayizo kwepima asaba Allah tuvuba nonga buli omuye epimye kubine ebisa tebya lero Allahumma amin ovenga bakoze ki wepimye kwatuli mulembe gwenga kasoro bulungi nga buli muddu ekigambo gamuga amanti tya Allah ye ulilanga ashema tira akikola ki akirina yatumanya nokuvuma abantu soka wonti bayite bati Allah bulungi ne pabo mulembe gwotu Allah tumutegeera echa alhamdulillah Guno mulembe gwokutya Allah minzana yokukasanti wekengera Allah eromutya
yamenye ebintu musanvu ekisooka naga nti omuddu atunuulize lisaanuhu tunuulize olulimi lwo kube lugenda okulaga nti mutuufu nyinza okuyingira mbekengera Allah oba matakola ki olulimi lwo lw'olina just kugamba nti okuva ku makya mpaka kati balabi wakwogera bikubuuzibweko lisaanuhu byewandiikawo agamba nti fayamnauhu min alkadhib omuddu agamba nti ali mulaini yakwetegera Allah nakumutya aziiza olulimi lwe min alkadhibi mu bulimba mulina ku mobile phones ku masimu fabali mumakanzu mumakofiira ennimi zaffe nga tugamba nti tutya Allah omugambamu nno nti ndi wano teekawo womanyi wotera okuyita naye ng'oli eri ate gy'osimbula okwessa mu batya Allah soko londola olulimi lwo lwogera biki fayamnauhu min alkadhibi alugaana obulimba wannamiima n'alugaana eŋŋambo kiri kitya nali simanyi nti ne mbantu basobola okwetegeera obulungi nti bakola bulungi olugambo ne beewa amanya g'ebitongole ebinoonyereza mu nsi yonna naga nti kino ekitongole mu lugambo bakiyita nato lwakutambuza lugambo yo nato mukutambuza oluki wano bayitayo ku kisaniya baabantu kumi kisaniya namiima ne bwogendaawo ojja kufuna amaki amawulire hamaazi mashai binamiimi nga Allah bwayogera mu Qur'an ekitiibwa abantu hamaazi nga ne bwayitawo nga talina kyakoza akona kuki mashai binamiimi ava kuddukale nga amaze oddiggwa n'alekamu omwana akola ki n'avawo saawa ssatu n'akumawo musanvu naye nga tabadde mu swala tabadde mu adhikaari abadde ali muki gundi yabudde wamutegedde lwakwebuzaabuza kati awapanzewo mpale mu maaso kiriri madalomu yazzeeyo bulijjo aleeta empale emitwalo esatu kati ayeseyo 12 namiima hamaazi mashai binamiimi walghiba olulimi lwa tunalugala nakwogera ku munno nga taluliiwo aye tuwabeerangayo mukwano mulungi okwetibwa omukwano nga mulungi ye munno asobole obutakwogerako nga toliiwo buuza banno b'oli nabo bw'obanga toliiwo basobola okusirika ku kibi ky'olina oba bakyogerako oba nga bakyogera si miki musajja omu yagamba agamba nti man tahammalaka indama taqdir omuntu eyeetikka obusungu wo nga takunyiigira ngwa onyiize oyo mubale mubantu b'olina tomukola nkoloosi n'omusuula n'agamba nti waman dafaa anka wa anta ghaibu n'omuntu asobola okudifendinga nga tuli agamba nti oyo tasobola kukola ekyo wa anta ghaibu nga tokola ki abasinga obulungi mutuwolereza wetuli olwakuba omugongo nyanzira kuba bajja nsise naye akasajjaako okalaba Allahu akbar subhanallah la haula wala quwata illa ebyonna bitendereza lugambo anoonya bwanakwogeraku agenda okukubalwo ekigambo ng'osensebuse subhanallah nkubuulire ki la haula wala quwata illa billah oyo agenda okukisaawo kati bw'otanoonula bintu bino ku lulimi lwo n'agamba nti walbuhtaani mulimu n'okutemerera akyalina olulimi nga lutemerera luliko olugambo lulimba lugeya wa kalaamu lfudul munaye waliyo ebigambo nga tebiri haramu naye ng'abiresa okubyogerako asinga gwe buza olulimi lwo oyogera buli kiri mu ddiiro oba olina biwerekeza naye nga sibiri haramu bikola ki anaddabana mu uganda bingi ebitambula mu maaso nga mutuufu bw'obyogerako tolina muki naye ng'abirese ate akola ki gwe buza olulimi lwo gwagamba nti otya allah olina khawfu min allah buza olulimi lwo nti wali olesa ebintu bino wammanga agamba nti yajaluhu mashgulan olulimi lwo olufuula nga luli bize bidhikiri llahi subhanahu wataala watilawati lquran so allah ateekemu abo ng'olulimi lw'olina lubeera bize ku bintu bimeka kwogera kwani nakusoma quran kusoboka mu kampala kampala tayinza kusirikira ina naggwawo
kubanga basinga obungi babeera ku layini bwe bati nga tewali baguzi naye ng'emboozi eriwo ya lugambo yakola ki yakugeya nawe amatuka eri anti zino street ava ku lumu n'agenda ku William n'avayo n'agenda Kampala Road zonna zonna ng'azitambulako naga nti gundi ayiseewo nti agenda kujja kubuulira amawulire agampa ddoo naye gantabudde atambuza ki lugambo naye waveeyo ate mujja majja era waazinga wasaalira ngati omusajja omusaaza wajjama mu Kampala ajja wano ku Mandela ku William abeerayo Nakasero odi Kampala bulomusanga abageze mu ki naye nga bambi wemukwatidde wasaalidde abadde mu lugambo aga kamala okikola ki kamala okukisaalira wano mala enkomewo nga kuwe olulimi nga situna bazikontrolinga nnimi zaffe twejjemba tabagamba tutyani akabonero akalaga omuntu tita Allah mulimu hadithi gye naleese mu kitabo ate ekirala ekiyitibwa Amuradul Umma okukwatagana n'ebigambo bya omumanyi ono sheikh byabadde ayogera ku kigambo ekikwatagana n'oluki n'olulimi حديث جاء في السنن الترمذي من حديث أم حبيبة رضي الله عنها بسند حسن قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محدثين ما وفيت أم حبيبة رضي الله عنها قالت يا جامبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جامبا واشتبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل كلام ابن آدم alayhi la lahu buli kigambo mwanadamu kyafulumya mukamwake alayhi la lahu kimubuuzibwako si kigambo ki naye kimukola ki nagamba nti illa amurun bima'ruf au nahyun an munkar au dhikrullahi jalla wa ala ebigambo byotagenda kusanga mu bibuuzo bya Allah ng'abikubuuza bira ebigambo byabika bimeka bisatu tuli mu kwepima tulina obubonerezi bwabatya Allah okulagira banne okukola ebirungi n'okubaziza okukola ebiki ekyokubiri okubeera nti olulimi lwo luli mu kutendereza ani Allah azza wa jalla n'agamba nti ebisigaddeyo byonna olina okwanukula kigambo kuki ku kigambo kuba akafaananyi ng'olina mita kirungi buli alisinga wano muli bagagga alhamdulillah Allah wadde ku motoka muzita mailos byoluzungu ebigirako osobola okumanya emotoka engendo zyakukola ki kati kijje mu mailegi mu mita ziri mu motoka okisse ku lulimiro nti Allah yakusseako akapima ebigambo byokola ki ne bonaafa ng'olina emyaka kikumi olina mita ebala ebigambo byokoze ki naye buli kigambo olina okisasulira okujjako okutya Allah okulagira abantu okutyani sibe Allah akituwe n'okwogera kwani n'okuziza abantu okukola ebibi erisigaddeyo miteebala ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ezo aya bazimanyi bulungi lumundi jja Allah ngampadde obusobozi nezijja kukitibwa khatarul lisani akabenje akali ku lulimi naye gwe sigwe musomo gwa leero min amuradi l'umma muzimu ku ndwadde za umma y'obusiraamu mulimu ndwadde eyitibwa endwadde y'oluki y'olulimi okukuteeka ebbali seeka atuwadde ekisooka nti okwekalaba nti olimba tya Allah tunuulira oluki olulimi lwo ku lulimi bwe kiba nga kiri bwe kiti olwo dde olulimi lwokka lwokka n'ebisigaddeyo jagenda obibuuza njogera ki gundi mugambye ki oba okyogeredde ku ssimu oba okyogedde akulaba ebibuuzo bikola ki alayhi la lahu bimaana tusalu anha yauma alqiyama kirina okukola ki Allah gamba ma yalfizu kyaga nti ma yakulu jumula soke twawule wantu waawo nawo kuba basiramu tuyita okutagula ebintu bingi ebisinga tubiwulira nga situbiwuliriza ebirala tubitegeera nga situbyetegereza soke tuyimirirawo teyakugamba nti bweyogera emboozi neggwayo bagikubuuzaako buli kyoyogedde wadde si mboozi kikola ki kikubuuzibwako kuba bwogamba emboozi abasinga obuki tebogera mboozi gwe eyo mboozi eyo mboozi kyava kusa ma yalfidhu buli kyoyatula nekivaayo kikola ki
tiyagama nti buli mbozi jonyumia netegerekeka ekubuzibwa au kwa njimiza ya mbozi natusiku miambitundu siku mbozi ya kipundi Kwa yanki hundi ya degagundi yo yeneko mawe mbo sebewe deyo baku huza yivuza au nika stoba nguwe yatu debulicho yatula chikulachi maleka chikulachi nichi waandika buli muntu aina mite yevala mwina yaka ngabu ulaba yaka atambula wala mite ya wemi kwekulachi umayino kende ya kubiko ulebi muno jia kusecurity light mite ya lambulechi no jia kukuka mite ya kulechi Echo chikola kubina ebiri ku nsi. Noddira masinyaze muyagala gatambula empola kuba jaga kubuzaako. Buli kintu chikola ki? Tweza chikola kubula mubu. Nti Allah yakusaako mita. Buli kyoyogera bakola ki? Niyo mudu akanya kola ki? Ngabo okendeza kuuka. N'abantu baga nti mujja ko TV sawa ziwedde kama sawa yakola ki? N'amazi waga nti musinali demula bibiri. Kubanga mita ekola ki? Chizze mbongo bwa Allah yagenda kukubuza olina mita ne mita ekuwala ki simula amazzi gayiike owulira otya baduba Allah veewuwo nga ttapu yogisimulu tetewali muntu osibwa ekisakaato okole ki otambule kiki owulira omwo kiki kukikola ki era n'oddayo nosanga gayiika bwaba mukozi nsuubira okuba nga tusigala wuwo okuva ku makya ngayika mpaka kaongezi mugo by'abakozi ba mita na masanyalazi mazina ki na masanyalazi nego tonu nego ba mumbozi la mita yani ya Allah buli onako ebyogere wano yogere yutasanye no yogera wawulingo lya iwa mazzi buli we uli anti yogera tebijja kana gara mune shifana nchomu tasmul de tab ngamaza kayiwa ludawa ye mita ekola ki Sababu Allah teke mbadube haba kume nimi kika wani ya kasoka nisima yinti mwebili mwebili nana ye tubiyogele kubili umia kulechi ye pime echo kubili nagante nsonge yo kubili mwebila gana umudua Allah nta sende do kweke ngele Allah na ukumutia fani yandhur ila kalbihi aga kalbuhu umutima kwa kulechi gorina tunama kwa ukana aya jitsuke deko Chivula nti ya jikule mbeza. Walitanzuru nafsu maakadama tuligadi. Wanagama ntibuzo mutima go. Togenda kuwanda mugani ya gundi ngoko la woti. Echaka vi. Tiabasi ngoko kunenya. Mibasi ngoko kule nsovi. Sama Allah tujemba kwa nenya. Baalifari kubantuwa nangu. Mibasi ngoko kube ndogo. Nyingi chama sima tifari tiyandu kubienga ndogo kwa tabela musambi. Ntegeza chimu chinu. Abasinga okunenya bannaabwe ensobi gundi akoze ensobi gundi akoze ensobi ate basinga okukola ki okukola ensobi kati agabuuza omutima gwo naye agala okujjamu bino wammanga naga nti fayukhriji minhu ladawa mu butuufu tolina bulumbaganyi ku basiraamu banno tolina bukyayi ku bantu banno wa hasadu lihwani nensaalwa ku bantu ki teri ayinza kulimba mbu atya Allah nga mukifuba mulimu ekiyitibwa ensaalwa bino tebiterera abantu babiri ensaalwa n'okutya Allah tebitula mukifo ki ya imma ensaalwa okuvaawo okutya Allah nekukola ki oba okutya Allah okuvaawo ensaalwa nekukola ki ekyo kino tingi buuzira omutima gwo nti mutufu oleka ensaalwa bwebanga kuweeri wesunsule mbantu abatanaba kwekengera Allah nabukola ki abadde olwaleero akola ekintu kyensaalwa nawe niweebuuza ate bwekijja eno mubasuubuzi munasonyiwa kwamba enjerera mu nnyo omusuubuzi okulengera munne nga basiba batambula basiba batambula ewe nga tebakola ki Allah namutaasa ensaalwa weyagambanga nti alhamdulillahi rabbil alamin era amanyi okulaga nti waiki bokisi nga zikaaba nnyo muli mukikubo wano bosi bazikaabira ennyo mukikubo wano bosi bataka abamanya nti wali bitambula so tep kwa
kasoya nasoya kutaka bi mchikubanya tembele koze ki e karubiye kati omuntu alengera munneso tepo akaba awuso lokuja we mpala na salamu alaykum assalamu kubaso tepo wo yakoze ki yakabye ewe nti yakoze ki atibwa amazaga manti kidwa lokwana kidwa kiza kati yani twega tamuziki timline stau muterere mwenkanekane kubanga muri kimu tewali yini ya mwavu na muki awo ni mustawa ni muterera olufuluma wali buli omwa kwataliye nige kibaganya okwatagana nchi nsalwa gonja abera tya bwati okibuzo muki omutima go agama nti omuddu atajja nsalwa mu kifuma kye ekifaananyi mbaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiyakuba mu nsalwa eno njagala mukitegeere bulungi kyemvudde gamba nti ewali okutya Allah tewayingirawo nti nsalwa lwaki ensalwa weeri giteeke nga bw'oteeka eddagala eritta ebiwuka ewali ebiwuka kyekisigalawo ddagala ba biwuka wali omubaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakulaga nti omuddu bw'atajja nsalwa mu mutima gwe abatatya Allah kubanga ensalwa bw'ebeera ku mutima gw'omuntu yakul hasanati kama taakulu nar alhatab ensalwa eri ebirungi ebiri mu mutima gw'omuntu ng'omuliro bwe guli enku kyekibeera ku mutima si kutya Allah ate bwosaako ensalwa kyekiddaku naga nti ebbanga lyomala nga weewulira ng'olinamu fitina ku munno omukwati bw'ensalwa kyova olaba Allah subhanahu wataala alagira wakitiibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an yastaiza min shururi alhasidin agamba nabbi wamga nti wekingirize Allah min sharri hasidin idha hasada wegendereze nyenki osabe Allah ajikutase min sharri hasidin obubi bw'omuntu akwatiddwa ki naga nti idha hasada nibwo yandiga nti min sharri hasidin kyali kimala naye obuzito bw'ensalwa nti nzibu nnyo yagamba nti idha hasada ako kamanyi mu Luganda min sharri hasidin idha hasada bagamba nti idha hasada idha adhharahu omuntu anze okukwatibako ensalwa n'atajooleka nesigala ng'ekyanyiga ye mutima gwe talina ki naye tewali muntu asinga bubi nga muntu alina ensalwa nga yagala giraga nti akirina kyaliyo olinde ebirungi byonna byokola ki omuddu yenna azze ku Allah yajibu kyatteeka okuba nti alina kulinda birungi byani naye mumanyi lwaki tetutebenkedde ate nga twagala birungi kubanga enkola ya Allah twagivaako tuli mu kusowola lusoggo buli omu abona kulaba nti alina kyasika muddu najjaliusiraga ti bwe mmala okutereeza bino insha Allah zidasanzagala naye ennaku zino sitiredde bulungi bwe namala okutereera ngolonkola ki nedda ssimu oyinza okutereera nga bakutereeza butereeza mu lahadi gwe wadde alinda okutereeza ojja osaale bayinza okutereeza obuki obutereeza kyayagala okulaga ti omuddu oba oyagala birungi sooka otereere ku nkola yaani eno gy'oba olindira ebiki bangi ebitugaga seeka nze okimanyi nti nandizire ntuulaawo nensoma naye ennaku zino abaana baabagobye kapicika kabadde kekyanzemu ennaku zino kati kateredde kati kamala okukawuuba nfune school fees nja kukola ki aba akyakawuuba nane bamuwuuba ntiayoga nti ali mulago abadde awuuba kapiki bamala okutereera obulungi ajje muziki kyasaale okutuuka wali nakulabye ne kamuwuuba nakola ki tokulembeza kutereera osokodde ku Allah sokodde ku Allah okole ki oterere bitegeka abasilamu fastaqim terera kwani pulesa zetulina zonna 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 zabutaterera kwani ku Allah twagala tumale kuterera tumutegeere naye nga ye ayagala tumutegeere tuterere oba olaba enjawulo eryawo
ndoza njawulo eringa nanyumizako ajwa nga enjawulo yabi ne bibiri okutegera Allah tuterere tetwaga tuterere tegerani eringa enjawulo yaba sahaba naf abaina imanu wale obaje zili basahaba baingira mu Islamu nga bagagga ne bavuwala tetuingira mu Islamu nga tuli bavu tetukagawala njawulo kyeriya go kutegeera Allah noterera nokuterera nomutegeera kiriwe kikulembera bili yayogedde nti buli awulira nti yawakuba mirembe soko oterere ku nkola yani osoko oterere nibo naye agala okumala okuterera otegeerani bajja kubuuza mani rabbuka ngobadde oga nti mbadde nkyawo wakapiki mbadde nkyawo kamotoka mbadde mpanga dduuka abaana badde muholiday ebyo tekwasa endaku zino abaana bagenda kuddayo kati tuli mu season tulinda season emale kuggwako ng'osokodde muzikiti bameka bafiira mu season ezimuyita season olinda season eggweko ennaku zino haseka badde mbuzeebuzeemu anti nawe obimanye ennaku zino olondo weewaana butukyasala jama obadde okoze ki obuzeebuzeemu tubadde bize omanyi kati akaseera kakuyitako obeera owedde ogwa ddi bino sokodde ku Allah omutegeere otegeere bwona olinda okumala okutereera otegeere Allah tayima takola ki ekyo ekisooka saba Allah atugase nakyo nasabye edduwa yange nti tubitegeere tubyetegereze enjawulo yaabyo ogitegedde yenjawulo y'okujja mu Isiraamu ng'oli mwavu n'ogaggawala ate bali bajja bagagga ne bavuwala ate n'ogamba nti obusiraamu bwaleero bw'amaani eyoenjawulo al insan ekiyitibwa omuntu huwa al makhluqu al wahid alladhi la yarda an yakuna ala haqiqatihi kasiko yagala kimu ebyo sajja omumpi nawo buzibu al insan هو المخلوق الوحيد الذي لا يرضى ان يكون على حقيقته اومونت مبتوند بيونا الله بيتوند اومونت شنو چوتا يغلا غواسالا اشتغل في وانو جي اشتوند تشيتوا مونتو تشيچو كچتا يغلا كوبينا مومبيرا الله جي تشسام ebisigadde byonna byasima Allah yabissa emba teyagomba kufuuka nkima ne pusi teyagomba kubeera kamyu wadde nga bifaanagana embaata teberanga nkoko kusanga embaata ekokolima tozirina okugjako omuntu yeyekka ataasima kubeera nga Allah bwe yamukola ki bwabeera ngaalinga nsemumpi agulanga tompanvu bamwite muki muwanvu bwabeera muddugavu yeyeyusa bamwite muki bwabeera mwavu wale tebeera mupapula byamawulire bamwite muki wendi woogenda kutuukawo al insan ekiyitibwa muntu kyekitonde kyokka ekyagaana okusiima Allah wakikoze ki era singa tukola ekyo katunulira society lwaleero abasinga okulaga embaga ez'okweraga nti banjula bebasinga ate obwavu haqqan wabeera munga bagagga batini ate si bagagga bazirinako bubeezi masi twawula bagagga nakuba na sente waliwo okuba omugagga n'okubaako ne sente abasinga okugamba nti kangikole bandabe bagituulira mitingi mwezi mulamba ayagala bamulaba ate balabe ye mitingi ya mwezi ki tayagala kubeera nga Allah bwe yamukola ki bw'aba alina yipusaamu ngeza ngaeyaffe yetulina wali ng'agenda okwanjula ate apangisa benzi tayagala kubeera nga ekyo kyakola ki kyalina era ipusama agireka mu garaji n'apangisa benzi tuli omwanadamu bino tuzambira bako sanga omuvubuka nga byajjuza muwaletiwa nezimbye bapula bwa betting naye awupakidde mbona okuva mu January mpaka December buzimbye bwe buti ngoloza sente nakuliko omutwalo gumu takkiriza gamba nti masiina sente tewaiwaleta wali teyaki nga toyina sente wabula alina okulaga nti esawa ekola ki ate alina kuba kikalu yakikuba ate alina kikwata kikola ki lwaki omuntu tasiimanga okubeeramu ekyo Allah kyamukoze ki mu kino njagala kujjamu wasiya fala tataghayyar li irdaa nnaasi
tochuka mu byokola mu era kusimisa abantu kubanga babe nyinte basima Allah kye bakola ki buli omukyali mutakisimya atasime gwe wabanga omuddugavu tasimye buddugavu ye yerusa oyagala asime gwe amuwadde sente omutwalo gumu fala tagayyar li irdai nnas tochusa mu byokola tochusa nkolayo lwakusimisa baki kiri nkulayirira sijaga nti wallahi tebajja kusiima kuba obutonde bwabwe ayitibwa muntu tasiima Allah kyeyamusaamu nga te Allah yakikoze ki kati gw'omuntu kikyoyinza omusaako n'akusiima oyinza okwagala okuba nti olimba olwagundi akusiime naganze byosomanyi nakusijja kukalimba yini gwowolereza yakuvuma obuki tegundi wa mazima ti atombulira omanyi bwansi wayajja n'agamba nti sabbi ate nga nabbi yenyini gwajja mukomera nogamba nti simubbi yakuwayiza aga nti kati oyo mulimba yagamba nti sabbi ate nga nakoze ki fala tataghayyar tochusa mbeera nzo ng'onoonya li irdai nnas kusiimisa baki tebajja kukola ki bwe kyoba okola kiri kimu kola by'olina okukola ki okola naye okubikola ng'osiimisa bantu nga n'omuntu Allah gwawadde n'amuwa engalo zino waziri ttaano omusinkana nazo nyini nyini ayagala kubeera nti azikyusa zibeerenga mpanvu Allah wakumya wana enjala ayungako nezikola ki oyo gwoyinza okusiimisa ekitonde muntu kyekitonde ekitasiima kubeera mu mbeera yaakyo nki ntuufu kati gwomala biseera byokugamba nti oyagala okyuse byoyina okukola kubanga oyagala ekitonde kikole ki kikusiime naye ebitonde ebisigaddeyo buli kimu kyasiima Allah weyakikola ki weyakiteeka era embwa teyinza kukookolima kisoboka ente n'embogo buli kimu kyasiima Allah kyakola ki okugyako omuki omuntu kati akyusa byokyusa ngaoyagala basiimisa soko noti ng'ekyo buli omu kyali tyekikola ki kati ate byanakukolera gwe bijja okukola ki okusiima akasemberayo ddala al asdiqa'u al haqiqiyun yatamayazun bithalath kati buli omu kimanya ayina emikwano sabe Allah atukumira emikwano gyaffe naye akitukuumira ng'atutedde okusunya wakati waffe emitima gyaffe ab'emikwano abatuufu abatali baffeeri mumiki mu mikwano yatamayazuuna bithalaati balina enkizo ku bannaabwe bonna mu bintu bimeka bisatu ekisooka yusabu ijaaduhum tebafundika wenva nga nkulimbye onkwata mu lukubanga nsika kino nnimbyemu emikwano emitufu myangu jja kukola ki nga gw'olina gw'obadde omanyi nti ye munno ate yeyakuyiseemu oba osobola okusigala naye nga mugenda mu maaso kizibu nnyo bakola ki enjawulo gye balina emikwano emibi myangu jja kufuna jasi mukwekalakasa oyinza okukola emikwano emwera abantu bibiri kubanga mugenda kusuula nyumba ya gundi oli ku ttaka era ne mugisuula mu ddakiika ngaaga emikwano emibi myangu jja kukola ki naye omukwano omuki omutuufu abantu bagamba nti mumperekereko ng'ende envume gundi walayi bakuwerekera te namala kukubuuza nti weddiraki ne wegenda okuvuma yeddiraki bakuwerekera mu bwangu nnyo ne babeera muwali balaga nti kutuba ejja mujje njagala kuvuma gundi njagala mubaaga era bajja mu bwangu ne bakwata n'obudde tebaba ku misinga byogenda kumubaagamu emikwano emibi myangu jja kukola ki naye emikwano emirungi yasabu ijaaduhum kizibu si myangu jja kukola ki kwegenda ng'obuuza mukwano gwo wamufuna otya ono gwe mwesinkanye mu takisi ne muvaamu nga musika nakuwaye namba y'essimu enkeera nakukubira n'amaana gaa nti mpaayo ebiri bw'otagimuwa mukola ki si mwagijja mayadaye kusobola okuba nti ofuna naye tokola ki tofuna ekyokubiri yasabu tarikuhum mizibu gyakuta omukwano omulungi nga mutuufu muzibu wakukola ki wasobola okugwawo ebintu bingi nga yebaawula naye muzibu wakukola ki wakuta naye omukwano mubi akazibu okajira wemukola ki kiro kigatta abawulu n'abafumbo
omuntu nga mutuufu mukwano gwo ddala nti Allah mukuwadde mukyala nga mutuufu simwanguwa kumutalaka naye eno ngabuloddeyo gamba nti ha talaka yange gikomezeza mukama naye nkya siwantu ogiwona oyabeera kyoyo yasab tarkuhum si kyangu kyakuta mukwano mutuufu nga wamazima ddala kizibu nnyo bayinza okugamba bingi bayinza okutusako bingi naye okuba nti omukwano mutuufu nosala nga ti kankolesi naye bwabeera nga mukwano mubi okwawukana otamya lwaki ekyo kyinsobola okubona omusajja sibwe twetwebuuza saagala nekyokusatu yastahil nisiyanihi sibangu bakwerabira oba mubitegedde basiraamu emikwano emirungi tegifunika tegiteeka si myangu gyakwerabira tuula wansi ngaoddayo gyova saba allah kutuse bulungi buli omu gyeyakoze ki naye mukuddayooku bwowulira nga tajja mu bwongo obwo ngate owangadde naye ebbanga ngaali waddeko naye manya omukwano gwali mubi naye tugenda nomukubesoga nti gundi sekayambulidde wali mubi nze nkuwa minzaani newepima allah bakusasira nomanyi ekyokukolaki ekyokukola noba nga obuwangazi bwolina emyaka asatu oyise mu bantu bangi naye nga tolina nomu ngaojjukira kitegeeza emikwano gyali miki si kyangu kyakwerabira mukwano mutuufu kyovula emikwano gisobola okubeera emituufu giri kwaba taata nemaama teberabirwa osobola oberabira kubanga omukwano gubeera muki mutuufu naye gino emikwano era mukampala gwe mwasinkanye mukampala boddakeyo masaka nosigala nga okyamujjukira abasinga obungi nebokweyatadamu kumanyawo naye guni twaliko fe nokyaliye guni nti aye navaayo dda gwasanguka gwali mufu gwali gwa bizinesi kati bwakuvaako teri kumubuuza nti okolaki oli ludda wa wabaaki tokyalabika omanya tena ebintu byenootinga nakikonyeko eri omukwano omutuufu bwogwerabira tegubeera mutuufu wabulumanya tigubadde muki kati mwekyo tugenda kukola kiseera era kegama mukumaliriza kweyo poyinti yenyini nyini idha lam tajid nisfaka alladhi yaliiku bika ihdhar an tarda biayi nisfin akhar lianna taasataka satabda min huna bwobanga owulira nti tolina mukwano ngaomisinga okuba n'omukwano tomala galonda gwosanze kuba nti afuuka ki wonaamala galondera kubanga buli muntu aba n'omukwano awo ebizibu bigenda okukola ki kino neyakyogera nga ategeeza nesu bwobanga oli wa kitundu nga wetagisayo ekitundu ojjule si buli kitundu ekijja nti okyesaako ojjule wabula wegendereza ekitundu kyogenda okukwesaako okubeera omuki omulamba ihdhar wekole ki kubanga bona amala gagamba kati kankise mubawoowa bwobanga gwobadde olina agenze togenda kuwoowa mulala ngaoga nti zesirina kubeerera waawe yenna jja yakola ki awo wennyini wogambya nti yenna jja yajja ebizibu byo bigenda okutandikira kubanga wetaddeko ekintu ekitakusaanidde era kyotayagala emikwano gyowulire gwolina nga mukwano gwo soka otegeere nti yuno asibuka weyahawaaga akusaanidde era akwagala bwobanga ozimba ennyumba naye kuma mu kkubo tomala galeta buli ttafaali kulissaako tunuulira amatafaali agamalayo ennyumba yokuba nti ekolaki woletera ebitafaali tafaali n'obisa ku nnyumba ey'ekitundu eyo ensibuko y'ennyumba y'okugwa mutegedde basiraamu waliwo ekitategese bulungi nibwemugamba nti naamu ngenda mbaga nti allah jadde bategeeza ebisa tubikoze ki kyekisembyeyo kiyinza okukubeerera ekizibu bw'ozimba ennyumba neekuma mu kkubo tomala galeeta buli ttafaali gy'osanze kubanga oyagala kujjuza nnyumba egende ku ki wall plate sebe osunsula amatafaali gogenda okukola ki okuzimbisa bwona amala gasaaka g'ettaka agaaki eyo entandikwa y'ennyumba y'okuba nti ekyama era egwa luddawa
bubange emikwano gy'olina owulira nga si yeyo gy'olina okuba najjo tomalaga kuŋŋanya buli mukwano gufuuke ki sunsula kwonamala kagamba nti nina okuba n'emikwano ogenda kuteekamu b'otayagala era abatakusaanidde ate abatakusaanidde balina okubonyaabonya eyo entandikwa y'okukola ki y'okubonaabona so allah abeere nga atugasa n'ebyo ateeka embaddu be abawulira ebigambo nebafunamu ekyokuyiga اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها جلها ودقها أولها وآخرها سرها وعلانيها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها نسألك فتحها ونصرها وبركتها وهداها ويسرها ويمنها وشفاها وتوفيقها نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر نعوذ بك من الهم والغم والحزن والكسل والبخل وشح نفسي ومن قهر الرجال ومن غلبة الدين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.